Mu kitundu kyaffe kino eky'olwaleero, tugenda kutunuulira ekiwandiiko kya musajja mukulu Museveni. Mwe yateeka obubi bwa musajja mukulu Gaddafi teekako obwolyawo n'ebirungi bye yakola mu bukulembeze bwe obw'emyaka 42. Musa Sayav, Makumbi Alan, Nasuna Susan tekakoteri mulungi Lidia n'abalala. Mwebale okunyumirwa emboozi zino. Nze Lubega Ibrahim Kasinga, ngenda maaso n'okujjukiza tuwerabira Lubega Designs ku Jemba Plaza mu kibuga Kampala, ajja kutungira engoye zonna okuviira ddala ku masuuti, okugendera ddala ku saati, empale n'endala. Ojja kumufuna ku 0705-14-16-39. Musajja mukulu ono Yali Kaguta Museveni yategeeza nti mu kiseera Muammar Gaddafi we yajjira ku bukulembeze mu 1989 obw'eggwanga eryo erya Libya, Museveni yali mwaka gw'ogwokusatu ku University ya Dar es Salaam. Museveni agamba nti ono baamuwaniriza olw'ensonga nti yali mu lubu lwa Kano Gamal Abdul Nasser wa Egypt, eyali nationalist ate era omuntu alwanirira Abawarabu. Nti wabula ono bwe yamala okuyingira ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga eryo, ebizibu byatandika okubeera nga bimulondoola. Nti ebizibu tebyali bya Uganda yokka, wabula ne Afrika yonna okutwaliza wamu. Musajja mukulu Museveni yawa ensonga ezaawerako. Ensonga eyasooka yategeeza nti Idi Amin we yajjira mu buyinza bw'eggwanga lino erya Uganda, Abangereza n'Abayisirayiri be baamuyamba okubeera ng'atuula ku ntebe eyo olw'ensonga nti baali balowooza olw'okuba nga teyasomesebwa nnyo kigenze wala bagenda kumukozesa byonna bye beetaaga. Wabula ono yakyuka bwe baagaana okuba nga bamuwa ebyokulwanyisa bye yali ayagala akube Tanzania. Nti wabula ebyembi, kano Muammar Gaddafi teyeekenneenya Uganda nga bw'efaanana, ye olwafuna amawulire n'ajja okuyamba Idi Amin. Kano Muammar Gaddafi baali bamutegeezezza nti Uganda nsi y'Abasiraamu, era nti Abakatuliki be bali mu kutulugunya Abasiraamu nga y'ensonga lwaki yajja okuyamba musajja mukulu Amin. Nti kyokka mu gavumenti ya Amin abantu bangi abattibwa, nga kino kye kyaleeta erinnya lya Gaddafi okubeera nga liyolekera mu ttemu eryakolebwanga, era nga bino byonna byava ku nsobi ey'omukulu ono gye yakola okuwagira Idi Amin. Nti mu 1972 ne 1979 Gaddafi yasindika amagye okujja wano mu Uganda okuyambako Idi Amin ku bulumbaganyo bwali bumukoleddwako. Nti era musajja mukulu ono Museveni ajjukira bulungi nnyo ennyonyi ennwanyi y'eggwanga lino erya Libya, yali egezaako kubasuulako bbomu mu 1979 mu kitundu eky'Embalala. Tuwabula abaali bagivuga baali batiitiizi nga baatya okutuuka egirye Tanzania teekako ne ba Museveni we baali, ne bakomekkereza nga bbomu bagisudde Nyalubanga. Museveni yategeeza nti meeji za musajja mukulu ono Idi Amin eziwerako zaali zimaze okukubibwa nga bakozesa surface to air missiles. Era Tanzania teekako ne bannayuganda nga bamaze okujjako Idi Amin, abamagye b'eggwanga erya Libya bangi abaali bakwatiddwa Tanzania yabazzaayo mu Libya. Nti eno yali nsobi nnene Gaddafi gye yakola okubeera nga yeeyingiza mu lutalo olwali wano mu Uganda teekako ne mu East Africa. Ensonga ey'okubiri, musajja mukulu Museveni gye yategeeza nti Gaddafi yakola ensobi ennene y'engeri gye yali alaba mu African Union n'engeri gye yali ayagala okugikozesaamu. Nti okuva mu 1999 musajja mukulu ono Gaddafi kye yali afaako kwe kulaba ng'ateekawo gavumenti ey'awamu ya Africa. Museveni ekintu kyagamba nti tekyali kirungi. Nti weewaawo abaddugavu beetootowaza nnyo ku bantu ababeera nga balina ensonga zibaleese ne zibeera nga zibanyigiriza olw'obutaagala kubayisa mu maaso. Nti amawanga agasinga obungi ag'abazungu ne bw'abeera mwana muto asobola okweragira omuntu omukulu okubaako n'ekyakola, twabula wano ku lukalu lwa Afrika si bwe guli. Nti Museveni yali yategeeza Gaddafi ono essira aliteeke mu kulaba nga Afrika agigatta mu byanfuna, wabula eky'okuteekawo gavumenti ey'awamu kiyinza obutakola mu kadde ako nga kyetaaga ebbanga eriwerako. Naye ate singa bateekawo ebyenfuna ebyawamu kiyinza okwanguwa teekako n'essira okuliteeka ku Regional Federations. Nti kyokka Gaddafi yali tawuliriza, ye yagenda maaso n'okugoba ku ekyo kye yali yeetaaga. Nti ebiseera ebisinga obungi ono teyateekanga na kitiibwa mu kusalawo okwabeeranga kukoleddwa African Union.
Jensonga ezabera nga zimaze okubwako ebirowoozo era ne ziteekebwa ebbali. Miitingi ezaddangako Gaddafi yaddangamu n'azizuukusa. Tingira ebiseera ebimu amanyi n'okusazaamu ebyo bibeera bisaliddwawo abakulembeze b'amawanga amalala olw'okubanga bibeera tebikola yekyayagala. Museveni ne banne abamu basalawo okuvaayo batandika okuwakanya musajja mukulu ono nga bamutegeeza nti kyakola si kirungi. Ensobi ey'okusatu Museveni gye yawa Gaddafi gye yakola y'eyokuba nti yali yeeyingiza mu nsonga z'amawanga amalala agasinga wano ku lukalu lwa Afrika ng'akozesa ssente Libya ze yali ayina okusinga ku mawanga ago. Ekyokulabirako, Gaddafi yali agala kukozesa abakulembeze b'obuwangwa n'ennono wano ku Afrika ng'alowooza nti bagenda okumuyamba okutuukiriza eky'okuteekawo gavumenti ya Afrika ey'awamu kubanga bannabyabufuzi bo balabika nga baali bagaanye. Museveni yalabula Gaddafi bwe baali mu Addis Ababa nti abakulembeze b'obuwangwa n'ennono wano mu Uganda singa baneenyigira mu byobufuzi bajja kubabonereza kuba ssemateeka tekikkiriza. Era wano Museveni yaleeta n'ekiteeso okulaba ng'ebyo byonna abakulembeze b'ennono bye baali boogedde mu lutuula olwo lwa African Union nga bisazibwamu kubanga baali bayitiddwa mu bukyamu ne musajja mukulu ono Gaddafi. Ensonga ey'okuna musajja mukulu Museveni gye yagamba nti yali nsobi nnene ndala Gaddafi gye yakola. Yategeeza nti abakulembeze ba Buwalabu nga ne Gaddafi mumutwalidde baali balabika nga tebafaayo ku kubonaabona kwa bannansi ba South Sudan. Nti abakulembeze bangi okuva mu Buwalabu abamu baali bawagira abalala nga beefuula abatamanyi kigenda maaso ku kubonaabona kwa baddugavu abali mu Sudan eyo. Kino tekyali kya mazima n'abwenkanya. Kino kyaleetawo obukuubagano wakati w'abaddugavu teeka ku n'abawarabu. Kyokka oluvannyuma yayuzayuza His Excellency Gaddafi teekako ne His Excellency Hosni Mubarak olw'okubanga babiteekamu engatto ne bagenda mu Kalutumu ng'akalulu ka referendum tekannabaawo. Ne basisinkana His Excellency Bashir ne bamutegeeza nti agondere ebinaava mu kalulu ako. Ensonga ey'okutaano Museveni gye yawa. Weewala okuluma ensiri nga tonnaba kwebaka mu katimbako ng'okozesa Roba Free Mosquito Oil Repellent. Ojja kumusanga mu pharmacies nga Friaka Ewandegeya, Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. Okumanya ebisingawo ita ku note 772 4215 ne note 72 4215 oba ku www.ropafree.com. Ensonga ey'okutaano Museveni gye yawa ky'ekyokuba nti Gaddafi n'abamu ku bannalukalala lw'okuva mu Edo East tebalina njawulo ku bikolwa byabwe bye bakola bwe baba nga bali mu kulwana ne bwabeera nga baluwana nga bwe bali ku ludda olutuufu. Nti era bano bo bagamba nti bw'oba nga gwe ali ku ludda olutuufu oba olina okukola kyonna ekyetaagisa okuwangula. Museveni yategeeza nti wabula ekyo kyo kyawukana n'Abafirika olw'ensonga nti bo babeera bakutte mundu okulwana balwanagana n'abamagye bokka oba oluusi n'okutataganya enteekateeka za gavumenti wabula nga tebatta bantu ba bulijjo. Era ng'agamba tekyetaagisa kubeera nga bomu zitekebwa mu mabaala okutemula abamu ku bantu oba okuwamba ennyonyi. Ezo ze zimu ku nsonga musajja mukulu ono Museveni ze yawa ezaali ziraga oludda olubi olwa Gaddafi. Wabula ku ludda olulungi olwa Gaddafi era nakuyawaako ensonga. Museveni yategeeza nti Gaddafi yakola ebirungi bingi nnyo eri Afrika, Libya teekako n'amawanga agaali gakyakula. Ensonga esooka, Museveni yategeeza nti musajja mukulu ono Gaddafi yali yeetengeredde nga takozesebwanga abamu ku bakulembeze abalala abakozesebwa amawanga aga Bulaaya. Nti ensi eziwerako zasobola okukula okuva mu mbeera embi bagiita okuva mu mutendero gwa Third World ne bagenda mu nsi zinnaggwedda ze bayita zi First World. Nti era okuviira ddala mu 1995 ensi zino zaalina bakulembeze beetengeredde so si bakozesebwa bukozesebwa. Ensi ze yawanga ebyokulabirako mulimu South Korea yali ayina Park Chung-hee, Singapore ng'erina Lin Kuan-yew, China People's Republic baalina Mao Zedong, Chou Enlai, Deng Xiaoping, Marshall Yang Chung-kung, Li Peng, Jiang Zemin, Hu Jintao teekako n'abalala. Nti Malaysia yali eyina Dr. Muthil Muhammad, Brazil ng'erina Lula da Silva, Iran ng'erina ba Ayatollah teekako n'amawanga amalala. Era Museveni n'agattako
tokuvira ddala mu sematalo asooka okutuuka ku sematalo owookubiri. Soviet Union nayo yafuna enkyukakyuka ey'omuggundu n'efuuka industrial country olwa dictator gwe baali balina nga ayina endowooza ez'ettengeredde Joseph Stalin. Mu Africa niyo yaganyulwako olw'abakulembeze abaali balina endowooza ez'ettengeredde okugeza nga Kanonaso wa Egypt, Mwalimu Julius Nyerere ow'e Tanzania, Samora Michel okuva Mozambique. Nti era eno y'engeri amawanga agasangibwa mu Southern Africa gye basobola okugayambamu nago ne geenunula. Museveni yategeeza nti era eno y'engeri y'emu gye basobola okubeera nga bawangulamu Idi Amin, teekako n'okukomya ekittabantu mu ggwanga erya Rwanda n'okuggyako mu Buttu. Musajja mukulu ono yasinzira n'ategeeza nti Muammar Gaddafi naye omu ku abo abakulembeze ba Afrika baali beetengeredde, era nga kino kyali kirungi nnyo eri Libya ne Afrika yonna. Museveni yategeeza nti ye ng'omuntu naye ayagala nnyo omuntu ali nationalist okusinga omuntu gwe bakozesa obukozesa okubeera ng'atuukiriza ebiruubirirwa by'abalala. Wano era we yasinziira n'abuuza ekibuuzo nti nsi kye yali egenze maaso n'okukulaakulana ng'ekulemberwa muntu akozesebwa bukozesebwa. Era Museveni wano we yasinziira n'ategeeza nti bwe baali nga bali mu kulwanyisa obwannakyemalira mu Uganda ne bafuna ekizibu ky'okubanga emmundu ze baali bawambye okuva e Kabamba zaali tezibamala, musajja mukulu ono Gaddafi yabawaayo ku mmundu we zaali zuulira ddala 96 teekako anti-tank mines 10 n'ebyokulwanyisa ebirala era nga byali bya mugaso nnyo. Gaddafi nti bwe yakolera kino teyeebuuzaako ku Amerika akeberera asha n'omulundi n'ogumu, era nga kyali kirungi eri Libya ne Africa ne Middle East yonna. Nti ekintu ekirala Gaddafi kye yakola ekyalaga obwetengeredde bwe kye ky'okubeera nga yagoba enkambi z'amagye ag'eggwanga erya Amerika ne Bungereza agali mu Libya. Ensonga ey'okubiri Museveni gye yawaayo ey'okuba nti Gaddafi ono bwe yali tannajja buyinza mu 1969 baro y'amafuta yali egula senti za Amerika 40, nti wabula omukulu ono bwe yajja mu buyinza yatandika kaweefube okubeera nga Abawarabu bakwata amafuta gaabwe paka nga Abazungu bano basasudde ku sente ezeegasa. Nti era baro y'amafuta yali nnya, yiyo n'etuuka mu dolaazi nga 20. Nti ate olutalo lw'Abawarabu ne Isirayiri we lwabeererawo mu 1973 baro y'amafuta yali nnya n'etuuka mu dola 40. Museveni wabula yeewuunya okubeera nga mawanga agali mu kyombo kya Buwarabu galabika nga tegaasiima kikola musajja mukulu ono Gaddafi kye yakola, kubanga engeri gye beeyisamu balinga abaamwerabira. Gaddafi okubeera nga yasobozesa amafuta gano okulinnya sente kiyambye amawanga mangi nnyo okulaakulana olw'akaweefube we. Tina mawanga gennyini ag'Abazungu agaayongera okusasula sente ogula amafuta gano tegadda mabega geeyongera kukulaakulana. Ensonga endala musajja mukulu Museveni yategeeza nti embeera y'ebyenfuna mu ggwanga erya Libya yali ekulidde ddala bulungi nnyo olwa musajja mukulu ono Gaddafi. Ekyokulabirako nti enguudo nnungi nnyo ezaali zaakolebwa nga ne bw'obeera mu nnyonyo ziraba. Nti n'ebifaananyi ebyalagibwanga ku TV mu bitundu ewaabeeranga abayeekerayo n'abaatambuliranga ku nguudo nnungi, Museveni wano nga yeebuuza ani yazimba enguudo ezo. Museveni n'ayongerako ng'agamba nti ebifo bingi nnyo ebyali byazimbibwa obulungi nga kw'otadde n'enzizi z'amafuta ng'omukulu ono ye yabikola. Museveni yategeeza nti Tunisia ne Egypt abavubuka baatuuka n'okweyokya olw'ebbula ly'emirimu wabula nga mu Libya abantu baayo bo bali yaddeko. Museveni kwe yagatta enkola Libya gye yaleeta okubeera ng'emirimu egisinga obungi giweebwa abantu abava mu mawanga agakyali amaavu ne yeebuuza oba nga kino kyali kikolwa kibi. Museveni era yeebuuza obanga ddala mu butuufu abalwanyisa Gaddafi baali bakimanyi bulungi nnyo nti abaana bonna bagenda ku masomero, era ng'abuuza oba bw'ekityo bwe kyali nga Gaddafi tannajja. Museveni yategeeza nti Libya yali etuuse ku mutendero gwa middle income status nga GDP yaayo eri mu biliyoni 8.3 bwa dola za Amerika. Ti GDP eno yali kye kimu ne South Africa Mandela bwe yafunira obukulembeze bwayo mu 1994 nga GDP eno yali ekubisamu eya Spain kumpi ebitundu 15.5. Museveni yategeeza nti Gaddafi ono yali mukulembeze wa njawulo nga tafaanana bakulembeze na balala bali mu Buwarabu olw'ensonga nti y'abakyala yali yabakkiriza okugenda ku masomero
nibayingira amagye n'okukola emirimu emirala. Era nti eno yali nsonga nnungi nnyo okuva eri musajja mukulu ono Gaddafi.